Yes, for ADTV ujinkwaniriza gwe na followinga nawe ya subscribinga negamba nti wakola kyamaanyi okubanga wa subscribinga ate n'onyiga kade mbatumedeko mwenna abagifollowinga gwe naje kumirako nawe wagifollowinga gwe natanaba kubanga subscribinga ngenda kusaba subscribing onyige ne kade ansonga za Pastor Bugingo ne Pastor Bugembe Olutaalo luzimu wakati waabwe Pastor Bugingo yabitandise. Pastor Bugingo akyalemedde ku nnyimba za mukulu Bugembe agamba mbuzikola ki ambuziremesa abantu ogenda okukola ana no omusajja ne bane Bugingo ayagala entalo mukulu Bugingo ayagala entalo Pastor Bugingo ayagala entalo musajja wuuna ayagala entalo ye Eva afokulanga wiki gino okugwako nga afunyeko gwatangula gwatataganya gwawana hampa ate saaza ali mu kuwalampa Bugembe ona ule nakola kinadamu kubanga alumba ennyimba za Bugembe ng'agamba nti ennyimba za Bugembe nti zemesa abantu okukola era agambe bantu bazigenderako nti bagende nga bakole ngati wenneewuunyiza negamba nti oluyimba omuntu ng'oyagala okukola oluyimba just obuyimba lukulemesa oti ogenda okukola mazima ddala oli just muyimbi kati manzi Pastor Bugingo ate yo bakifuna atya simanyi oba ate yakifuna atya ogamba nti ate ennyimba za Bugembe ate zizemesa abantu ogenda okukola awo ne bintabula awo magamazima ne bingatta ne bintabula naye nga mwongera okubanga mugifollowinga ate musubscribinge munyige ku kade comment section weeryawo oba kabuntira mu comment section ate osigale ng'ogifollowinga Bagitafaali TV ki mbali mu ggwanga erya Saudi Arabia mbatumiddeko ne mbagamba nti muli b'amaanyi mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga ne munyiga ne kade ne nkugamba nti ne comment section eryawo wansi awo oba kabuntira mu ka comment section wansi awo ate osigale nga ogifollowinga kubanga Bagitafaali TV gibona mawulire mba nagagaba gatambula okuyita eggwanga lyattu Uganda Bugembe kyatera oluusi kwanukula Bugingo tatera kumuwa focus era Bugingo oluusi ayogera naye yeekola ki neyeekokkola n'abyesonyiwa yengaye Bugembe nga tamwanukudde wadde n'akamu ndoza omusajja yatwalowooza kati mugambe kyo yeebuuza amugambe ki manyi bagamba asirise teyejjusa musajja atu yeesirikira bwesirikise Bugingo n'ayogera nga Bugembe yakola ki nga munnange yeesirikiridde naye ng'ensonga zeezo jjukira yasooka n'amulumba ku nsonga za Mama Fiina naye ate twali tuli Mama Fiina n'akola ki ate n'alaga nti Mama Fiina tamuyinaako buzibu kubanga avaayo ng'alumba Bugembe ng'amugamba lwaki wakiriza ensimbi zaki az'essabo z'omusawo omuganda esente za sitaani weebuuza ensimbi za sitaani ozitegeera otya zitali za sitaani kubanga essente omuntu ogenda ku dduuka ne bakuddiza balansi kati bona ategeera zino sente zakwatiddwako omusamize tezakwatiddwako musamize naye lwali tutyawo Pastor Bugingo ng'ate alaganga mukwano nnyo gwa Mama Fiina n'okusinga Bugembe naye ng'ate ono yakola ki yalumbanga Bugembe ng'agamba abakyokolagana n'omusamize ebiki amanyi nnyo okumukyokoza bambi Bugembe naye Bugembe yeesirikirayo omusajja wato n'abeera kye Bugingo neyeerajja n'akola biki n'ayogera nga Bugembe yeesirikidde onaazemu okubanga alumba ennyimba ze naye Bugembe tannamwanukula era Bugembe akyesirikidde ono yakiremerako nnyo agamba nti ennyimba za Bugembe bweziremesa abantu okukola ennyimba simanyanga luliboolo nesimanyanga newoba kabaka simanyanga newoba buziro simanyanga newoba ku ppiro oliboolo n'obeera kabaka kati awo neebuuza oluyimba olwo lulimisa lutya omuntu ogenda okukola gw'owuliza ama akayimba ka Feva bakayita Feva oba Bugembe bakayita Feva akabugembe olabe kalemesa kati omuntu ogenda okukola si ntalo si kwagala ntalo si kunoonya ntalo ku bantu tole mu kunoonya lutalo Bugingo ono aya onawali gye bigenda okubanga bikomekera naye nga ye Bugembe si nti ajja kumwanukula omanyi ebisesinga omuntu bw'akwata nga tomwanukula yeebuuza onambala kaki afuukula nga akugjamu ekigambo naye Bugembe yagaana okwanukula Bugingo yagaana omuntu yenna alina nga oluusi avuma omuntu naye nga omuntu tamwanukula atugesa yeekengera nagayi lwaki tannyanukula lwaki tanziramu lwaki tali purayinga lwaki
Tikasa nkimalako emirembe kati ye Bugingo tebulaba kaseera abeera mulumba buli kaseera abeera mwataka nga ne Bugembe yagaana okwogera kye asigala musirifu kye tanyiga kye tayogera sigala kye nga yeesirikidde ng'ali kye era lajja naakola biki nayogera biri nayogera bino nayogera biri pe nga yeesirikidde Bugembe nga yeesirikidde tamwanukulangako ebbanga Bugingo lyamaze nga amwataakinga tamwanukulangako nze simulabangako ng'amwanukudde simulabangako mpozikoma bwe wali omulabyeko naye simulabangako ng'amwanukudde kubanga nze nga ngoberera ensonga zaabwe. Following on Fali TV gisubscribing onyigende kale nyimba za Bugembe anti zizemesa abantu kola nsonga za Bugingo bigambo bya Bugingo era nga sinzidde wali kukananira ndi mulanchi awo nakuwalo n'agamba abantu tikutazigendera kubanga zibawuddisa buwuddisa zibalemesa kugenda kukola basituke bagende bakole mwabali mu ggwanga erya Canada, Saudi Arabia, Germany, Berlin, Uganda, Kampala mbeebaza ne mbagamba nti muli b'amaanyi okubanga mugifollowinga bagita Fali TV comment section weeryawo abo bakabuntira mu comment section ate osigale nga ogifollowinga mbaagala nnyo mwena era mbeebaza ne mbagamba nti mwakola kyamaanyi nnyo nnyini ddala okubanga mugifollowinga bagita Fali TV nkwebaza nenkwebaliza ddala nenkugamba nti wakola kyamaanyi okubanga bambi ogifollowinga ate nonyiga ne kukale mwongere okubanga mugyekumirako ate nga mugifollowinga mbeera olungi